Nimukwata n'ekitawaazo kino kyada abiso tukyayinga ekitawaazo ekikibudde kitegedde nkwenyola okunfumita ekintu kyanfuse. Abatuuze b'omu ggombolola y'ensangi baguddemu ekyekango abantu abatannaba kutegeerekeka bwe bazinza amaka ga mutuuze munnaabwe ne bagasimako ekituli matumbi budde okukakana nga mutuuze munnaabwe Francisco Serunjoji bamusaze ekiso mu bulago. Obukenke bwe buli ebuleese olw'ensonga abantu batya nnyo buli obudde obuziba tulowooza nti kanywa musaayi kati bwe bituuse ye tukizudde tibiri mutu kunywa musaayi. Francisco Serunjojo emyaka 78 ategeezezza nti entabwe yandiba ng'evudde ku nsonga za kibanja ezirudde nga zibagugulanya ne nannyini ttaka. Ensonga eva kuti ku ttaka kuliko ab'ekibanja na waliwo ab'ettaka n'ab'ekibanja. So bakaayana kati bwe bage ensonga ezo kwe ziva ezisinga. Ayongedde okunnyonnyola nti ye n'ab'omu nju ye tebawulidde muntu yenna asima kituli wabula beekanze abantu abatuuseeko munda nga bababuuza kiki kye basigadde nga beetaaga ku nsi. Ng'ekitawaazo bakinkubyemu bwe bati nze nneebase nenjira bwenzi nti zijja omutu wansi webipya kiki oyagala nsi. Agamba nti babasabye empapula ezikwata ku kibanja kyabwe zibabadde balina okutwala leero ku side headquarters okusobola okugonjoola obutakkaanya obuliwo wakati waabwe ne nannyini ttaka. Nga babuuza bagamba ebipapula bibabadde babuuza ebipapula bankubidde kiro nti ate muzeeyi bamusaze baze bamusaze bamusaba biwandiiko era babitutte n'omusango guli eri waggulu ku side headquarters. Kalesi kuba ensonga enkulu bibadde biki biwandi. Abatuuze balaze obweraliikirivu ku nsonga eno. Owulira kati bakaayanira ttaka ate olwaleero bamulumbye bamusimye kati kigenda kivaayo nti kati ttaka. Bukaayana n'oli enkya ayagala kujjawo atwala ebibi. Wabula ye OC Tashobia Justice owe Nabingo agambye nti ayogeddeko n'abantu abasuubirwa okubanga be bavuddeko obuzibu buno wabula ne babyegaana era ne bategeeza nti n'essimu ze babakubidde si zaabwe. Kati we tugezaako okutuuka ab'oluyi luli olw'ekibanja enamba zaabwe tugezaako zikuba tebabaddewo ne tugezaako okubakubira naye nga bagamba nti tebali around ate n'ekirala nga bagamba tebalina kye bakimanyiiko ate n'ekyanga batugamba nti sibe bombo betukubidde sibe bo nga beyita abamu nga beyita bajasi abalala nga beyita bantu batali ba mu kitundu kino. Nancha Farida yakusakidde guli lino okurabukedde TV.